الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أبرون جابي تيوا أباركم كتب فوق تيوا بتولي بزا تاني رزا الله سبحانه وتعالى نجين تيوا إتين كميرد نجين بويزا وبين كميرد أواني ردين تنوس زافة مصابة أتصني وكوننا كوفة نوبو كندفو وفة tuyingize mu kusaasira kwe atuwe enkomerero ennungi kubanga bebitiibwa alleilu mahma taala obudde bw'ekiro kabuwanvu bwe butya la budda min turai lfajir bukya walumaru mahma taala la budda min dukhuli lqabr n'obuwangaazi kabuwanvu bwe butya waliyo okuyingira entaana والقبر صندوق العمل والقبر صندوق العمل نينتانا كيسي أميرم نغا أرواري ركولا أرواري ركويني أرواري ركولونغوسا إنشا كبالي واتيني يوكولا نتصبو لكولونغوسا نوان كبال دوكولا أبرونجي أكجيا كونغا تيروانيكو n'okusaboyo awaniridde emyoyo gyaffe okubeera ng'aginyweza ne kisobola okutambulira ku mateeka ge n'atuyingiza mu kusaasira kwe nga bw'agamba nti yudkhilu man yasha fi rahmati ayingiza gw'abayagadde mu kusaasira kwe. Omuntu ne bw'abeera mugagga ne bw'abeera ayina byonna by'alina naye nga Allah tamulungamizza aba tamuyingiza mu kusaasira kwe. Omuntu ne bw'abeera mwavu nga tayina k'alina asula ku kkubo bw'ali ekyemisana tali kyaggulo naye Allah subhanahu wataala bw'amulungamya aba amuyingiza mu kusaasira kwe. Ebitiibwa abalungi, tusaba Allah subhanahu wataala atuyingize mu kusaasira kwe, atulungamye, atuwe enkomerero ennungi. Abalungi ab'ebitiibwa, nsaalidde ku ekitiibwa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam omubaka w'amazima, omubaka asinga abantu bonna okutegeera Allah subhanahu wataala, yalafubana n'okunnyonnyola abantu tetiwaliwo kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah subhanahu wataala. Ekyo n'akigemerako n'akubwa embale okutuusa lwe yafa nga alangirira nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Bebitiibwa balungi, tukyagenda mu maaso n'okutunuulira omusomo gwaffe ogw'ekitiibwa ogw'omuwendo ogugamba nti kenkuka shahada ebbiri omwoyo gw'obusiraamu, nga tuli ku bukwakkulizo bwa la ilaha illallah, tuli ku bukwakkulizo bwa la ilaha illallah, nga twatuka ku kukwakkuliza kw'okutaano. Tetuzze tuddiŋŋana misomo gyaffe egy'enjawulo. Olwaleero tukyagenda mu maaso n'okutunuulira obujulizi obuyimirizaawo akakwakkulizo kano insha allahu taala. Abalungi ab'ebitiibwa, akakwakkulizo kano njagala okwongera okuddamu okubajjukiza ti ke kakwakkulizo ka almahabba, almahabbatu lihadhihi alkalima walima dallat alayhi wama iqtadathu, okwagala nga oyagala okusinziira ku kigambo kino ky'oyatudde n'okusinziira ku ndagirira yaakyo. Kiragirira ki? Kiragirira okusinza Allah omuyekka, kiragirira okwesamba byonna ebitali Allah subhanahu wataala, kiragirira okulembeza Allah subhanahu wataala. N'olwekyo kitegeeza tekikakata ku buli yenna ayatudde ekigambo kino okwagala Allah subhanahu wataala okusinga ebintu byonna, okwagala omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusinga
ebintu byonna. Okwagala Allah subhanahu wa ta'ala byayagala n'okukyawa Allah subhanahu wa ta'ala byakyawa. Okulembeza Allah subhanahu wa ta'ala byayagala kugwe byoyagala n'ombaka sallallahu alayhi wa sallam. Ekyo kye kigendererwa kyakakwakulizo kano. المحبة لهذه الكلمة وقاقلة بسبب هذه الكلمة العظيمة ورشقامتش نوشو ياتوديش اجتيوة ولما دلت عليه ملي تشرا جيريدا كاكاتي نغا تواسلو وقبانغا تتنوريدا وبجوريز وبيمريزاو أكاكوكوريزوكان nga obujulizi obusooka twalaba obujulizi obulaga haqiqatu hadhihi almahabba obwennyini bw'okwagala okwo ne tubumaliriza abebitibwa abalungi. Obujulizi obwokubiri bwe twagamba nti ekigambo kino obujulizi bwakyo bulimu emiteeko ebiri bwe bujulizi obuli obutunuulira lawazim hadhihi almahabba wa atharuha ebivunaanwa by'okwagala okwo n'obuufu obuva mu kwagala okwo n'ebigoberera okwagala okwo. Bw'ogamba nti n'oyagala maama wo wabaawo ebivunaanwa ebiteekeddwa okugoberera okwagala kw'oyagala maama wo. Bw'ogamba nti oyagala mukyala wo waliwo ebigoberera okwagala mukyala wo waliwo ebivunaanwa oba waliwo ebiraga ebiteekeddwa okubeera nga bitulaga nti butuufu ddala mukyala wo omwagala. Waliwo ebiteekeddwa okubeera nga bitulaga butuufu ddala maama wo omwagala. Waliwo n'ebiyimirizaawo okwagala okwo nga biba tebiriiwo tekuyimirirawo. Era omuntu yenna bw'atabiraba amanya nti toyagala tomwagala kugamba nti omwagala. Nolwekyo obujulizi bwajja mu Quran obuyimirizaawo ekyo nga twatunuulira aya eyasooka emu sura Tauba mulundi ogwayita egamba nti eyogera egamba nti gye nabasomera abebitiibwa abalungi njagala ngikooneko obukoonyi katono inshallahu ta'ala bwe naagikoonako okusinziira ku baali mu darus abaagiwuliriza ojja kubeera nga ogijjukira Allah subhanahu wa ta'ala nga agamba nti ya ayuha allazina amanu man yartadda minkum an dinihi yenna wekanaatanda n'ava ku ddiini ye n'ava mu ddiini ye nga bwe twaginyonnyola omurundi ogwayita. Olwaleero inshallahu ta'ala tugenda kutunuulira obujulizi obwokubiri obukwata ku kakwakulizo kano nga nsaba otekeyo ebirowoozo atuwuliriza omulungi osobole okuba nga owona okutegeera ebintu bino mu ntegeera etali ntuufu abalala gye babitegeeramu. Aya yorwayo gye tugenda okubeera tutunuulira emisoto suratul mujadila eri musoratul mujadila oba mujadala aya 22 esembera ddala musuula eno njagala tusooka tugiyitemu mu bufunze. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala la tajidu qauman togenda kusinganayo kibiina ky'abantu yuminuna billah nga bakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala wal yawmi al akhir olunaku lw'enkomerero. Enjogera eno la tajidu qauman togenda kusinganayo bantu erimu tashwiq erimu okuba nti omuntu awulidde ekigambo ekyo awanka wanka okutegeera okutegeera ekiddako togenda kusinganayo bantu
nga bakkiriza Allah n'olunaku lw'enkomerero. Era enjogera erimu kinaaya, erimu okugereesa. Kifaanana ng'omuntu bw'ayinza okugamba oli nti sikulaba, siddayo ne nkulaba. Kiba kitegeeza nti amugobye. Ne Allah subhanahu wa ta'ala mu aya eno togenda kusiŋŋaanayo bantu. Kiba kitegeeza nti aziyizza buli yenna awuliriza aya eno okubeera nga yawukana ku kino ky'agenda okubeera ng'ayogerako. La tajidu qauman, togenda kusiŋŋaanayo bantu. Yuminuna billah, abakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, n'olunaku lw'enkomerero. Wano yayogera ku mpagi bbiri ezisinga okubeera enkulu mu mpagi z'obukkiriza, nga ze zifuga empagi z'obukkiriza zonna. Yuwaduuna man hadda Allah wa rasula, nga bakwana, nga baagala oyo yenna awalana Allah n'omubaka we sallallahu alaihi wasallam. Togenda kubasiŋŋaana nga baagala okwagala okw'okutaasa n'okuyamba n'okukulembeza, subhanallah, n'okulumirirwa n'ebirala byonna ebigoberera ebyo. Oyo yenna awalana Allah subhanahu wataala n'omubaka we. Walau kanu aba'ahum, kababeere bakitaabwe, au abina'ahum, oba abaana baabwe, au ikhwanahum, oba baganda baabwe, au ashiratahum, oba abantu b'ekika kyabwe, abantu b'ekika kyabwe, ulaik, abantu abo abafaanana bwe batyo, abatakulembeza bantu abo olw'okuba baŋŋanda zaabwe, bbanga lyomala nga bagudde olutalo ku Allah n'omubaka, kataba fi qulubihim al-iman, athbata Allahu al-iman fi qulubihim, Allah yanyweza obukkiriza mu mitima gyabwe, wa ayyadahum biruhin minhu, n'abeeranga abawa abadduukirira abayambako n'okubawa ekitangaala n'okussa ekitangaala mu bifuba byabwe n'okussa obulunga mu bifuba byabwe. Wano ruuhu tekitegeeza Jibuliiru. Era ojja kusiŋŋaana nga Sheikh Jazayir agamba nti biburuhanin wa nuurin minhu, n'abawa obubonero n'ekitangaala okuva gy'ali ebibamulisiza, ebibasobozesa okubeera nga baawula wakati w'amazima n'obulimba. Agamba nti haza fi dduniya, kiyo kibawa muno mu nsi, wama fi lakhira, ku nkomerero agenda kuleeta ekyenkomerero, wa yudkhiluhum jannatin tajiri min tahtiha al anhar, agenda kubayingiza jjana ekurukutamu wansi waayo emigga. Kigambo ekyo bw'okyogera abantu bayinza okubeera nti gye magezi gaabwe, naye bw'ogenda mu bifo eby'ebbeeyi, woteeri ez'ebbeeyi, osiŋŋaana amazzi nga gali mu mbeera bw'etyo, subhanallah, era nga gasanyusa nnyo yenna alaba, ekitegeeza ng'ate omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yeka Qur'an mu kiseera ky'ebyo tebyaliwo, ekitegeeza obwennyini bw'ejjana bw'egenda okubeera nti kigenda kubeera kiyitirivu. Kyabaga nti khalidina fiha, baakubeera muyo olubeerera radiyallahu anhum, Allah yasiima enkola yaabwe, wa radu anhu, nabo ne basiima, bagenda kusiima ekyo kyagenda okubawa. Ulaika bafaanana bwe batyo, hizbullah, ly'eggye lya Allah subhanahu wataala. Ala abange mukimanye, inna hizballah humu lmuflihun, ab'eggye lya Allah ne bagenda okubeera nga bawona. Manya ampuliriza omulungi, tekigambo ruuh mu Qur'ani kijja nga kitegeeza malayika Jibuliiru, ne kijja nga kitegeeza omwoyo gw'omuntu, ne kijja nga kitegeeza Qur'an n'obujulizi.
kakitegeeza Qur'an n'obujulizi bwe mayabavumiza balala balaga nti kino ekiri wano nga Anas bin nga Rubayya bin Anas zaga nti bil Qur'an wa ayyadahum bi ruhin min ay bil Qur'an wa hujajihi aga nti kitegeeza ekyo abatuuliriza abalungi n'olwekyo aya eno eraga obuufu eraga obuufu obuva mu kwagala Allah n'omubaka we ebibala subhanallah era eraga nti omuntu yenna agamba nti ayagala Allah n'omubaka we singa okwagala okw'emirundi ebiri kusisinkana okwagala okw'okusinza n'okwagala okw'obutonde okwagala okw'okusinza kwe kw'okubanga Allah gw'akulembeza mu kwagala byayagala bye bikulembera gy'ali ayagala Allah byayagala n'akyawa Allah byakyawa hakati maama we oba kitaawe oba omwana we bagudde otalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka takulembeza maama we n'atalwanirira Allah kyayagala n'omubaka akulembeza Allah kyayagala ku maama we kyayagala muganda we alokose agudde otalo kwa Allah n'omubaka afuma obusiraamu abutyoboola takulembeza muganda we ku Allah n'omubaka akulembeza Allah n'omubaka so takulembeza okwagala okw'obutonde okw'okuba nti oli muganda we ab'ekika kye batandise okukola shiriki bagudde otali ku busiraamu takulembeza bakika kye akulembeza Allah n'omubaka kye baagala newankubadde nga bano baluganda obwo bwe bukkiriza obutuufu era ekyo kigendererwa kya la ilaha illallah ekituufu muntu bagamba nti ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mulimu albara'atu min ashirki wa ahlihi okwesamba shirki ne bananyini shirki albara'atu min alkufri wa ahlihi okwesamba obukafiri ne bananyini bukafiri ekibeeranga aya eno eri muntabiqa ekwatagana bulungi n'akakwakkulizo ne la ilaha illallah n'obwennyini bwa la ilaha illallah ekibeeranga o almahabba okwagala lihadhihi alkalima oba ekigambo ekyo walima dallat alayhi waqtabatuhu kakwakkulizo mu bukwakkulizo bwa la ilaha illallah akateekeddwa okubeeranga katuukirizibwa ab'ebitiibwa abalungi aya eno eriko ebigambo bingi bye njagala mubeerenga muwuliriza eriko erimu ebyokuyiga bingi abamanyi bagamba nti aya eno eyina sahabu nuzuli gamba abamanyi baba bagyogerako balaga nti ebintu kigambibwa nti dhukra linuzuli hadhihi laya iddatu asbabin okusibwa kwa aya eno oba okukka kwa aya eno kuteekebwako ensonga nyingi lwaki yakka makulu waliwo ebintu bingi ebisongebwako nti era bikayakka lwakino era bikayakka kubano era bikayakka kubano era bikayakka kubano wahiya ebyo ebisongebwako nti yakka ku lwabyo wa in lam tanzil fi kulliha newankubadde nga teyakka ku byonna ebyo ebyogerwa nti yakka ku lwakino fa innaha muntabiqatun alayha ekwatagana bulungi n'ebyo ebigambibwa nti yakka ku lwabyo faqila kigambibwa إنها نزلت في عبد الله بن عبد الله إنها نزلت في عبد الله بن عبد الله بن أبي بن سلول يكك عبد الله متبن أبي بن سلول أبي بن سلول رأس المنافقين يرم النافوسي يرم قلوب النفس لبال المدينة نيم تبن عبد الله يسير مكا نكري زوب السلام فقد جاء لوالده bifadlati ma'in yakiro nakuru mwiri tatawe iri mukaddewe namazzi ombaka ganywe deko mbaka yanywa amazzi ne wasgalawa ne musgala mu amazzi amalla mu kikopo oba mu girasi najja nago bifadli bifadlati ma'in min sharabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baka nyeddeko naletira kitawe lala Allah يطهر قلبه من النفاق ولي و الله ناتكوزو مويو جنابو جامو بنا نفوسي تبانو نعمل سنة مزين بيكا نيو ديكو آنيو ايكو وولي و الله نايسي لزاكويشو نعمل تكوزا نعمل بنا نفوسي
فسأله ما هذا؟ نعم قالت ما هذا كنا تشي. فأخبره فقال عليه لآئن الله نعم تجزان تمزجان النبي أغني يدكو ناوي جعل وغني يكو جابنت فهلا جئتني ببول أمك فإنه أطهر منها سيموني تدوم سلوغ وامامو قسنغا مزي نبي غاني يدكو نبي كروا نبي غابة برابي يوغرا ورناك رمون تبوانا بزي مدينة أبيبي تيو أبدي يكو بيرانغا بفرميا وواوانسي مدينة غاتبه زن نبي ييتا نبي وواوانسي فغضبا تبان وينا نيغا أنيغا قرواني قروا الله okwagala okw'obutonde kusisinkanye n'okwagala okw'okusinza. Okwagala okw'okusinza kwe kwagala omubaka nga omwagala okusinga kitaawo ne nnyoko. Kwe kwagala ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala ngombaka bagati la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nnaasi ajma'in. Tasobola kubeera mukkiriza omumwe tuusa olw'embeera nga nze nsinga okwagala gy'ali min waladihi okusinga abaana be walidihi nokusinga bakadde be wannasi ajmain nokusinga abantu bonna fubukana anyiga wajaa yastaadhin rasulullah sallallahu alaihi wasallam najja sabin nabbi fi qatlihi yaberenga mutta nenga kitawe falam ya'zan lahu nabinata mukkiriza olwa hikima mwe najja manyi nabbi yagamba tibajja gama ati nabbi atta atabasira hatta banne kubanga bakafi baita bawula munnafu sinamsira nabbi yamga nedda to mutta kigani wati aya eno yakka nga ekka ku muvubuka oyo wakiira ne kigambibwa nazalat fi abi bakar yakka ku abubakar assiddiq lamma daraba walidahu bwe yakuba taata we bishidda n'amaanyi lamma sabbalahu rasulullah sallam bwe yavuma nabi sallam n'amukuba wakiira ne kigambibwa nazalat fi ladhina barazu aqribaihim barazu أقرباؤهم بارزوا أقرباؤهم يوم بدر أبا فايون بروانيسا أبنان دزي مطور بدر ولينا فايون واروغان دروي نونو نافايو كبيران أرونا نمغان دروي نامت دواجي أقواغالا أقوك سينزا كسين كنينو أقواغالا أقوك توندي أقواغالا أقوك سينزا أقوك أقوك الله نيشايا غالا نومبكاوي ne kukulembezebwa okwagala okw'obutonde nga bwe nabannyonnyola nti okwagala kwa miteeko esatu okwagala kulwa Allah okwagala okw'obutonde okwagala awamu ne Allah okwagala ekitonde ng'okyagalira okyenkanyankanya ne Allah mu kwagala oba okukisinza ku Allah ye miteeko esatu ng'okwagala kulwa Allah ye tawhidi obanyini bwa tawhidi obanyini bwa la ilaha illa Allah n'okukyawa ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Okwagala okw'obutonde kukkirizibwa naye singa kusisinkana n'okwagala okw'okusinza okwagala Allah byagala okukyawa Allah byakyawa tukulembeza okwagala tukulembeza Allah byagala ku byetwagala. Subhanallah subhanallah. Ibn Kathir rahimahullah ibo yali ayogera ku aya eno yagamba unzilat hadhihi al-aya yajikomekera ku bantu be Badr kwa yajiko mekira ayano yasiba la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawm al-akhir ila akhiriha fi abi ubaida bin al-jarrah abu ubaida umu kubas sahaba al-mubasharina bil janna kukumi rasan suwani janna agan yakka ku ubaida abi ubaida bin al-jarrah hina qatala abahu yawma badir yattajitawe mutawe badir subhanallah era Omar bwe yali amaze okutemulwa agamba nti Abi Ubaida abakubaawo sandibadde ng'ensonga nziwa abashura nti balonde nandibadde gwenziza mu kifo kyange ebigambo bino Ibn Kathir yabireeta yagamba nti walhadha qala Omar wa al-Khattab radiyallahu anhu hina ju'ila al-amru shura ba'dahu fi ulaika sitta radiyallahu anhum walau kana Abu Ubaida hayyan lastakhlaftuhu وقيل ابن كثير تشلامي شلالا سورة أين يككباني في قوله تعالى ولو كانوا أباءهم كبير باتشتاوي نزلت نزل في أبي عبيدة قتل أباه يوم بدر أو أبناءهم أبابان أباوي في الصديق
أبو بكر هو هم يومئذ بقتل ابنه عبد الرحمن كرنا كورو يوانك وانك يفني اتشلوزو اتشوكو تمتون عبد الرحمن يجنب كافلوكو في مكة ببزلو كورا نساء الله نمبك أو إخوانهم وبابا قاند بابو تكاين وانتي الله إلا تكيز مصعب بن عمير قتل أخاه يتمقان عبيد بن عمير يومئذ ونكر بدر أو عشرتهم وبابا قاند بابو في عمر قتل قريبا له يومئذ أيضا يتم كبور قاندروي وفي حمزة وعلي وعبيدة بن الحارث قتلوا عتبة وشيبة والوليد أبو النباب التأمين غالبا فاميلي الزاوية بقاب كثير انتي والله أعلم الله يا سنغو كمانيا نرشو أبو مقبا قامي بوا انتي ازمو كنسونغ باولا مزبها ليتا زبالا قانتي وسانغ آيينو يكا قرآن سونغيزو ابن عاشور رحمه الله ويالي ايو قرانغا كل تفسير آيينو يقامت وليس يلزم أن يكون للآية سبب نزول ستة كوكبانت بالآية بين سبب نزول فإن ظاهرها أنها متصلة المعنى أنها متصلة المعنى بما قبلها وما بعدها في ذم من ذم المنافقين ومعالاتهم اليهود كلا قانت السورين يلي متصلة آية يلي متصلة نزا قرين بدي قال الله سبحانه وتعالى بمريدا بمن أبن نفوس وكبيران وبفولة بيهود وبالبتي وبولو بسلام وبفولة مكوان وجعب فما ذكر فيها في قصص يوجد وكو آية في قصص مبيافايو لسبب نزولها نغا بلا جيبان تبياسين زيروكو كبيران كا فإنما هو أمثلة بياكل بلاكو لمقتضى حكمها بمقتضى حكمها نعم سوسي تتصور لكو بيسجامي زاكو تزين سونغا زوكا إذا سنزير وكو آيين وكوكا كبانغا ستيكا وكبانتي بولي آية إرنا إن سونغا رواتيكا نايي آية سوبرو كوكا نيبيرانغا ولو إن سونغا إزفوري وا إليو كلابي لكو بيا آييو نغابتو لابي مو bigambo byembanyo nyudde bya balabante sura neza bunuzuri ngabalete byo kulabira ku bya basahaba bari mu Badir me mutabani wa Ubay ibn Salul ngabakulembeza Allah chayagala no mubaka ku kwagala ku butonde ku kubantu oli ayagala kitawe ayagala muganda we ayagala abe kikache ne bifanana bwe bityo maliriza bwe bityo abalungi ngabategeza teri muntu asobola kukomba ku bwomerevu bwa bukiriza Oktu sanga ya gadde kurwa Allah na chawa kurwa Allah nibwabiranga omuntu wa ruganda rwo ku lusegere nga bakiri mu hadithe gama man ahabba lillah inayagala kurwa Allah wa abqa lillah na chawa kurwa Allah wa a'ta lillah na gaba kurwa Allah wa mana'a lillah na makruwa Allah wa ankaha lillah na wasakurwa Allah faqad istakmala al-iman أبجي زوبو كريزا أبوي تيجي أصبر كفنا طعم الإيمان بوو مرفوا أبو كريزا وكجي كونغا أتو كريزا كاكوا كوليزو كانو وبقوا كوليزو ولا إله إلا الله كابو ينبتي قزيزا مريدزانا شنا بيبتيبوا انت آيينو إيراغا إذا تعارضت المحبة الطبيعية سنغوكوا أغاروكو بطوندي قسي سنكنانوكوا مع المحبة العبودية kusinkana n'okwagala okusinza okwagala Allah okusinga ebintu byonna okwagala Allah byayagala okukyawa Allah byakyawa okulembeza Allah byayagala kwebyo bitundu byayagala tukulembeza okwagala okusinza tetukulembeza kwagala kwa butonde omwana wo bwalokoka okulembeza okwagala Allah byayagala n'okukyawa Allah byakyawa n'omukyawa n'otamusembeza ngaba leba fanana muganda wabu afuko mushiriku okule embezo okwagala Allah byayagala soso kandi uli muganda wange nedda ebitekedde okubeeranga bivaawo byokumukyalira byokumusekera byokola kutya okutuusa lwaddayo kula ilaha illallah ngabweri ngalla bagamanti
إبراهيم عليه الصلاة والسلام ومن كتبين ويا لا إله إلا الله يقام بينا أبانتو بي أبانتو أبا مكرزا ناية باقام أبانتو بارو يلا وقام أنتي لقد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم فتبه سامي ومما تعبدون من دون الله يمسن زي بتالي الله سبحانه وتعالى كفرنا بكم أي كفرنا بدينكم وطريقتكم تبوا كنيزة كل يوم يتكرز غيانا مي وبدأ بيننا وبينكم العداوة والبغضاء وقد توفي بدأ بما ظهر ويرسيو وبشاين وبلبي أبدا وبغين رفو حتى تؤمنوا بالله وحده توسانا مكرزة اللهم يتشيشمك بغين رفو لا إله إلا الله إراجيكمك مكرو غايو ولباتي المحبة وكواغالا كاكوا كوريزو مبوكوا كوريزو بلا إله إلا الله كغاندو لون بغاندو لا إله إلا الله وكواغالا كروا الله وكتشاوا كروا الله وكواغالا الله نمبكا وكوكولي بيزا الله بيغالا نمبكا بيغالا كموكو بغاندو لا إله إلا الله إلا كاكوا كوريزو مبوكوا كوريزو لا إله إلا الله وبارك الله فيكم وجزاك الله خيرا تجيك تاني كلا ومروني وملالا فتتمو ليرو بجوريزو وملالا وبسداد دي هيبرا ليه تاكسو كبيرا فتتان غازا كواغالا كنو نوكتشاوا أوكو وذا مسألة الولاء والبراء في الإسلام وقواغالا نوكو شاوى مبسلام وقولي مين سوغين نينجي وقولي مين سوغين نينجي انتها بانتو مقواغالا نوكو شاوى مبسلام بلما نتيكي ساك وليو بأهل ولو طرفان ووسط ولو بأهل السنة أبالي مكتي أباتيكو قواغالا نوكو شاوى مبفو بياكو وباو طرفان abala abantu tetutekedwa kukyawa muntu yenna bonna bantu Katonda yabatonda tetusayira muntu musango buli muntu waddemba okubeera kyayagala obwo bubuze ne wabeerawo abasussa ne batateeka abatamanyi masala gano mu manya ntuufu abakozesa okukyawa kuno okutegeezebwa mu nkozesa etali ntuufu balowooza ne bakukozesa mu nkozesa endala etali eyo Allah gy'ategeeza n'omubaka sallallahu alayhi wasallam tujja kubeera nga tutunuulira ensonga eyo mu bufunze mu musomo ogunaddako oba ogulisembayo olw'obukulu bwayo wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khayran assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.